mbulamu bulungi ya buli kimu kitambula bulungi eye ah sibuka ebizibu bingi ebirala for example kutegeka ekivulu kati si kintu ekyangu buli musoso buli mutendera buli mutubuza ko kimutuka president simanyi emisoso mingi nyo here and there bwano na wali wali na wano biche bisinga okunyigiriza mu music industry eno gwe ngo muyimbi wa amani sandi badde na buzibu okutwaliza wamu naye okubeera nga balowooza oba batandika ekintu kino bakisettinga bubi ne balowoozesa abantu nti tufuna ssente nnyingi naye ng'emisoso giba mingi ogenda okugyako gino ogyako bulango bwa radio ogyako bino tewaba kinene nnyo naye ku lw'okuba ebusiness teri business akufuna magoba mulundi gumu ogenda osonda n'ofuuka omuntu okubaako n'ekintu kyewekolera ensonga lwaki abayimbi bava mu nsi eno ne muba nenyenkeera tigundi kale abadde walinnya ddene naye atalese kino n'alwala netumusondera ne batusondera lwa nsonga emu nti emisoso giba mingi natamanya tulina manene so balina okitunula mu mbeera eyo tetufuna nnyo bannange nofa omusolo kuva ddolu tubadde nga tuguwa sekigenda kutandika butandisi kyatandikako dda owaayo kubanga tekwaffe tebiriiko nti kyogenda kutunuulira nti kino bwekiti kyekifunye leero ofuna ekyano otafuna linga zaala lwaki tewavaayo ne weesimba n'okulembera abana abayimbi bano muwuma okubeera ow'amaanyi si kyekitegeeza ate obukulembeze ebyo byonna byonna mbikkiriza naye nsobola okubaamu nga ekusaawa zino sirina qualities za bukulembeze for example ndi artist ndoza asinga okubeera busy ndi bize nyo wano kuwandika nyimba kukola kikola kino ebirala kuba nina ne business ze natandikawo ebirala ate mu covid kuba mu covid twayayaana odduka eno otandikawo kino otandikawo kiri okulaba nga osurvivinga so kati obeera nga oli bize nnyo sisobola kukulembera bantu abo waliwo abeesimbyewo abalungi benda babasobola tuyinako Lord Bitem tuyinako Sindi ne King Saha Lord Bitem kyaliwo yatugamba yakujja eruweero bannange tayina kyeyali ankoledde mu nsi muno tayina yadde ekintu kyasobola okolera industry mu nsi muno no I don't think si mungeri evumirira naye si byebyo ebintu byetwetaaga tetwagala babazi agenda okubala okulya mu industry ntwagala tugikolerera abaana baffe baganyulwe mu industry mpoza ayagala kulya mu industry akyogere nga honorable ekyogera omu nti nze nzize kulya then I can support him naye bw'aba agenda kukolerera industry tayina busobozi bukolera industry kuba tagirumirirwa yali agifunyemu ki ano genda oli muveeko mukulu toyingirira bintu byaffe leka tubyogera amazima gaba mazima toyingirira kintu kyaffe n'ekimu Lord Bitem tasobola kolerera industry no kati ku lw'okuba Sindi tumuwadde omukisa kyenva ngwe wa King Saha Sindi tumuwadde wefuge Sindi tumuwadde omukisa kyenva nzire wa Saha ku lw'okubanga tanakwazaako then tunakompeyaringa oluvannyuma netulaba ki tugenda tu omuntu alumirirwa industry agifunyemu ebirungi n'ebibi alumwa so sayagala okulya mu industry kati agirumirirwa mukoledde ekyoba yagikoledde ki wali abavudde ne bagamba King Saha muyaga nti industry mwagala gifula yabayaga ate abayimbi bonna abasinga obungi bayaga kati kitegeeza agenda okulembera banne kiki kyemutalabye banne nga muwagidde nga tubadde n'abayaga mu industry tuba temwagala mumumanyi naye ffe nindaba asaanira mukulu misa kisemakulu okuva mu golden band gwojogerako ki mbadde mu golden band tobadde naye oli muyimbi ali mu industry owange oli omugano okuva ewuwe agende ewalala yona gyayagadde omugano okuzimba ennyumba okuva mu nyumba eno gye yazimba egindi agenda azimba endala siya oli musajja mukulu yeesalirawo kyayagala amanyi obulamu bwe butambula amanyi nti bwembeera wano nfunamu bwembeera wano sifunamu alina ensonga ze zaawa papa ki kyatakoledde industry kati wadde mbogamba nti nkoze kino oba nkoze kino